Omulungi yakumide kwanda Rose Media gye nkwaniriza olunaku lwaleero omukwano wa subscribing nga tweyanziza atatannaba bambi subscribing nga ateekako notification bell bw'oteeka video zino obeere ng'oziraba mu budde. Olwaleero nkuleetedde ki? Nkuleetedde eggulire lya Nax ne mwana muwala Love Mercy. Bannange Nax abadde atutwala speed nga yakulira abafumbo ku TikTok mbu ne ku social media, naye bannange Love Mercy kyamukoze, Love Mercy kyamukoze wabula ate ye mwana muwala Donasi yavuddeyo n'amutaasaako bambi, naye nga ebintu byatandikira ku vidiyo eri erimu ebyokuloga ebya mukyala wa Elias, Sheikh Elias eyamuloga. Eddogere bwe lyafuluma ne bantu ne baliraba ku social media, mwana muwala Love Mercy n'ayita akulira abafumbo oyo Nax n'amugamba nti no, mufumbira ku ddogo, biki biki biki, ha ne beetandika okwetwala speed. Babadde beetwala ennaku nno ziweze paka n'olwaleero bakyali mu kwetwala. Era mwana muwala Love Mercy avuddeyo n'amugamba nti bw'atalekerawo mukolera vidiyo, agenda kufulumya vidiyo ye ey'obuseegu. Ate ye Donasi abambi avuddeyo nadda ku side ya Nax n'amutandika okuwalakata mwana muwala Love Mercy. Kankuteereyo vidiyo zino zonna mukwano obeere ng'olabako, naye bano abantu bamanyi okuvuma. Bannange, Mukama abasaasire, olutalo balukomyawo, naye nga kyo kiri too much. Beera bulungi mukwano, kankuteere vidiyo olabeko. Mukama omulungi akunkumire. Bye. Ngamba gwe Nax, ngamba gwe Nax w'abafumbo, ng'okulira abafumbo wano ku media. Mukwano, oyo mukasheeka eddagala lye yabadde akola walirabye. Mukwano Nax, mugumidde ku ddagala, mufumbidde ku maddagala. Lwaki muloga? Ensonga ebaloga ebalogesa abasajja eryemu, temuyina mpisa, temuyina njogera, mwagala okufuga abasajja babeere nga be batambulira ku ntoli zammwe. Kyova olaba bakwata n'amaddagala, muli banywi ba mindi. Kyova olaba abasajja bamwe babalekako ne bajja eno mu baanakyeyombekedde. Mukwano, ffe baanakyeyombekedde tunyirira n'okusinga mu abafumbo abeefuna mulina abasajja bovunaanizibwa. Nats obeerawo ekitende olumulogo, otulugunya abakazi banno, buli akugulako engoye ne zimulemerera ng'omuloga. Mukwano, omukyala gwe bayita mu mpowe yaani akabinja k'abamalaaya. Omukazi oyo omugaga gw'otambula naye malaaya munno. Mukwano, nze bwina omulina ntankuula mpola kalina gye mbadde manyi yiyo. Mukwano, ng'ate yasandula ali mu UK. Maama nnyabo, Sandra ye yazimba n'obwo obuzigo kw'opangisa, kyonka ogamba abantu ngu bawali kuzimbira kalina. Are you stupid? Oyo muganda wo Nax? Muganda wange ye Nakanwagi Jessica, sina musiraamu, yakikyuka lwa musajja. Mukama Katonda wange! Ate lagira. Bino byonna njagala obinootinga omwanike. Okitegeera? Ye mami. Single mother w'abaana babiri, bombi balenzi. Bonna balenzi. Ono omusajja tamuzaalirangayo. Ya, by the way, ne mujja we yakiŋŋambye. Ate Tamuzaaliranga. yamwanjula omukazi, yeyanjula. Yeyanjula. Omusajja Omusajja. ewaffe. Maama nnyabo! Kyakola nazaala we yalemesa ne bbaawe, ne bw'ava ebweru ogenda okulaba nnyina yeekweka bwekwesi. Mukama Katonda wange! Ate nze nazaala waffe mukwano. Ninga okuddamu okunkolera vidiyo, vidiyo gye ngenda okuta, oli bwereere ne bbaawo, oli ku kataapu ne bbaawo. Ate ekyewunyisa, bbaawo alabikiramu mwali mwekolera ku ssimu ku video call, era nga w'omusindikira aga vidiyo. Mukwano, bampadde vidiyo nentya n'okutya. Ddamu onjasamire, ngenda kukwanika. Bakazi mwe mugenda kunsonyiwa mwenna abali ku media bwe mba ngenda okuta obwereere bw'ono omusajja. Kyonka ekyebuuzibwa, omusajja musiraamu? Musajja gwe ogenda kunsonyiwa kubanga walemwa okubuulirira mukazi wo, ligenda kukutwaliramu. Ogenda kumbuuza buno obwereere mbugyewa? Baawo gy'azungira gye bakwata amasimu ne beesindikira obwereere obwo nga muli mu ssimu za bbaawo. Mukwano, ngenda kukwanika. Ddamu. Mukazi kiwuduudu ali awo kifuleemu takuleekaanya. Nakisi, oli mukazi wakula bulungi okuva ku kaala akasembayo paka ku luviiri lw'oku mutwe. Togeza kuleekaana na kiwuduwudu, ekintuntu ekiri awo ekitagasana mu community, ekitunulanga embizzi. Togeza mukwano, nkwegayiridde mullo, era nga tuwenyumiikiririzaamu. Kati omukafiiri atasobola nakunaaza omuwumbo gwa bbi ng'amaze oppama tageza kukugjamu ekigambo wadde n'ekyo. Togeza kuleekaana na mukafiiri. Ekisooka mulema ebigere, alinga Alinga katyuni gwe bawumba obuwumbi namaana baleeta ebigere ne babimuteekateekamu, yajula mugabo okuva ku kale akasemba. Tolekana na mukafiiri oyo, omuli w'embizzi azirya n'aziriisa n'abaana.